Mwanyinaze eno yingeri josoro kwata mu omwami wo oyatawangala mu kisaawe. Oba engeri josoro kwera ng'odda mutono omutetenkanya oyo omwami agwa n'amala. Mugana wange omusajja ali eyo nga gwe towangala mu kisaawe obanga gwe oluyingira w'otyo sammulirawo bye bino ebintu byosolo bbanga okola ne bikuyamba okubeera ng'odda mu buto n'obanga ozuka. Naye ebintu bineno olina bikola na mukyalawo era omukyalawo yalina okuba nga akola ki nga akuyambako. Emigundi gya miteeka ebiri nkiddamu emiti gineno gya miteeka ebiri waliwo omuti gwe bataayirira oba ogw'abasiraamu nga bagutayirira ne wabaawo omuti oba ogw'abakatuliki nga gwo tebagutayirira. Guli eri ogw'edda naye ne kaakati abakatuliki babakola ki babatayirira. Wabaawo guli ogw'abakatuliki nga muwanvu nnyo ne wabaawo n'ogw'abasiraamu nga mumpi naye nga bagukola ki nga bagutayirira. So tugenda bba nga tusoma ku type emu ey'omuti ogwo. Tugenda soma ku type emu ey'omuti guno eno ogw'abasiraamu. Oyinza otya okubeera nga balowo oba bbaawo odda muto okubeera nga omutetenkanya n'adda muto n'aba nga akusaawa empiki oba n'adda muto n'adda mu kisaawe. Omuti guno eno ogw'abasiraamu bwe baba bagusala gusigaza enkovu eya round oba ssanko eya round waggulu ku ttoopu yaago. Mu mbiriizi oba wansi w'omugundi guno eno banaye munansonyiwa okubeera nga simalayo bigambo naye mba saagala nnyo abaana abato basobola okubeera nga bawulira ebintu bino bye tusomesa. Mba njagala n'omuntu omukulu ow'emyaka 5 oba 6 asobola okubeera nga awuliriza vidiyo eno nga teyesittaza. Ky'ova olaba ngezaako okubeera nga enkweka ebigambo bye nteekamu. Kakati muganda wange omuti ogwo gwe baasala gusigaza enkovu za mirundi ebiri. Wabaawo enkovu eno eya round eya ssanko ne wabaawo n'enkovu ebeera wansi. Kiba kikovu kinene naye wansi waakyo. Naye wansi eno ogenda bbanga okwata engala yo ensajja ngamba gwe omukyala alina omwami wo ng'amala amangu. Okwatawo oti n'obanga agisuna. Togisuna wala bbanga agikola ki? Agikoonako woti n'olwala woti ng'ogikoona. Mugana wange omwami oyo nga takola ki nga tayima genda kudda muto okubeera ng'akola ki ng'ayima. Omwami wo ng'agwa nga taddamu kuyimirira ogenda bbanga omusaanudde oba ogenda bbanga okoze ki omuze muto mutinkuula adde mutaabe ng'ayima. Obwomi bw'omusajja buli ewantu wa mirundi ebiri. Ky'ova olaba n'ebino ebintu by'okwekuba akasabbuuni bibi nnyo ku musajja. Obwomi bw'omusajja wano wabweru wa mutaka we bw'amaanyi nnyo oba aba sensitive nnyo ku mutaka w'oyo oba ku muti gwe. Omusajja buli waakola masturbation oba buli weyeemazisa waati oba buli waabeera ng'alina UTI buli wanaateeka waati oba buli wanaaginyika waati mu mukazi ebbugumu liri ligenda mmukuba. Jjukira limusanzeemu n'ebirwadde bye kigenda muviirako okubeera ng'amala amangu. Omusajja oyo wabanga akozesaako ku masturbation kyekimu kyagenda obbanga afuna tiwabanga yakateekayo waati bu akole ki amale. Musajja wattu ne wanaaba agezezzaako okubeera nga afuba ennyo bangi babagamba tebateekayo birowoozo n'ebirowoozo n'o toyina nga gy'oyinza kukola ki kutenekanya kintu kineeno ebirowoozo bijjayo n'owa obijjayo era kijja bbaawo kubanga oyinamu buli eri obunafu mu ggwe ku kantuko. Naye mukana wange omukyala ye method gy'osobola obbanga okozesa okubeera omwami ng'odda muto okumutetenkanya n'addamu okubeera nga ayimirira na koona. Method 2 mukana wange osobola ofuna akagoye aka cotton n'ofuna amazzi agabuguma n'onyika musaago kya wabula agabuguma ogenda bbanga onyikamu ka towel kaako aka cotton oba ng'oginyigamuko woti nga w'ogita. Jjukira waliwo liri ebbugumu eribeera mu kagoye ako ogimasaajinga w'ogitamu n'oginyigamuko n'ogita n'ogimasaajinga n'ogita. Okikola ekintu kinene okumala eddakiika zo nga 7 bannange omwami niwabanga yalogebwa katayima ajja kuddamu okubeera nga ayima. Ntunda super lightening ebizigo ebyerusa
entunda nacho skin balance cream ebiziko ebi balance ngosu nga olimchala wanacho nga tuwega deku elukamu tunda ebiziko ebijako dark knuckles oba engaleza kona tunda ebiziko ebitelezo rusu nerujia kwa scars kwa ine nkovu tunda ebiziko vya stretch max mugaba na avira kwa dala kusu tunda ebiziko ebijako in boot injection hose tulibia mpiso kabina tunda ebiziko ebijako rashes tunda ebiziko ebijako pimples tunda ebiziko ebijako na makula mugana wangina walieyo nga oino butimba kumagulu tunda ebiziko kwe aina skin eri dry tunda ebiziko ebi liftinga akabina oba kyetwandise booty enlargement cream wechiri ebela package eba oil nechizigo mugana wange sangwa zana ku donate road enkola deliveries munsi yona usoko kumpira ku namba yange eno 0706460376 atemwe abakalu kubira nga njibasumira mu Luganda kubanga mutera nnyo ku gama ati no nsoma nnyo speed nga ko isolo zungu eri 0706 oba 0 0 musanvu 0 mukaga na mu mukaga 03 insanvu mukaga usoko pezo obubaka ku mukutu gwa WhatsApp wano nkubira ko direct net banga togira mugana wange kwagaliza byonja kaliza mwana wa dadi nkusaba bene ngo subscribe nga ku channel yange.